Nze Basajja Mivule Bwadde Nsolo Nkambwe, ayagala ensi ye Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mengo. Njagala kutegeeza Bannayuganda mwenna mwenna gye muli, oba oli mu Uganda oba oli bweru wa ggwanga, mitala w'amayanja, olunaku lw'enkya, olunaku lw'enkya wano mu Uganda lubeera lwa Sande essaawa 10 ez'olweggulo, ŋŋenda kwogerako eri eggwanga. Eggwanga nditegeeze abalabe ba People Power kati eyeeyubula nefuuka NUP be baani. Nkiddamu, ŋŋenda kwogerako eri eggwanga ku ssaawa 10 olunaku lw'enkya, mbategeeze kiki ekigenda okusuula People Power. Abalabe abaasasulwa ne bayingira mu People Power ne beefuula nti kati be bakolerera People Power, nga balumba buli muntu ali ebweru wa People Power nti ye mulabe, naye nga be bali abalabe ba People Power bali munda mwennyini. Ngenda babuulira eyabasasula, ngenda babuulira ssente gye bazijja okutegera okusaanyawo People Power, bajawuleko abantu bonna abategeevu. Abategeevu balowooze nti People Power yabagwenyufu. Olukwe lwalukibwa wano mu Kampala, eyaluluka musajja Muganda ate ali mu Paalamenti ya Uganda. Munindirire enkya ssaawa 10 ku Sande ez'olweggulo.